Kale, Yugi Lifestyle, mwebale yoku wanga mtu gobele mkono jangi jemsi nzida, agamba chiyo mkulu Sir Njobe Richard, okuva ku Beaver Organic. Kakati, akolo obulungi asimibwa. Oveyo kwanga abana bafe bakola bulungi nyo, wali e Cairo juzi, nga batutasako bazukulu ba Zimbabwe. Bazukulu ba Mugabe ba Zimbabwe bali batutamu omuntu. Nga umu kwa singo tukolele nyo yali Dennis Onyango, Safe Hands, bamuita Mr. Safe Hands, goalkeeper for yo mulungi, asingo kwa tamu Africa. Kakati abantu benjawulo bazinga bagala okubaako kye bawa abaana bano. Ng'omu ku baavuddeyo ye Lydia Jasmine. Jasmine agambye nti mukulu Dennis Onyango nkusuubizayo ekiro kiramba ng'ovudde Cairo. Nga nkwebaza olw'okutuseevinga ku Zimbabwe yali tutamu omuntu. Olw'okuba nti Onyango bamuyita Mr. Safe Hands, ly'erinnya lye Safe Hands kitegeeza emikono egi. Nti naye ajja kuwulira safe. Ngali mikono jo Onyango. Nolwecho Mr. Onyango wovira e Cairo manyi Uganda Lifestyle ojigoberera. Gendo sinkane mchala Lydia Jasmine. Akwewele ye chilo. Akusime. Ola gole nyenji zo zengo tasa. Ere muka kutusho niko ya gambi enti. Nkusaba nange. Ompani dide. Ngabu wani ya Uganda Cranes. Wajivunula mulu wangu ngu. Tila nge jenku weko. Hey! Bievyo. So. Aba ine mku. Mwemuli ebide, singa nange njine mkweze nku, singa nange ndiye ebido sanga. Lydia Jasmine, kale, tunaba uliza munange. Ongamba ogeno muwako. Kale, checho.